oyo mchalo oyo ajwa fajuba akwate nsawo 10 nalagira baduleva moteke kamanda omulitawali mugule koko enanga bijja waje abone muri ku family ye ayagata nyo mchala mugule koko namga mugula amande sawo 10 nabituusa nabyawuzamu nabisindika ku mukoji ya jo mwana omuchalo oyo kubaya mugambe libe banzala ndoza badai na mama we mumanyi bamude bamogera ko zisimula bangako neze ebintu abadabi gabanya mu wali ekala egundi ebuntu nenga bituse lole tuse najja kuna awereza obuko njata weleza mama we ayagala zulula mwagale n'abantu be akwata buli kimu ng'olaba mbulumyi obungi enkoko kyemmanyi abako bakimanyi ku buko mumanyi ebivaayo nenze ajja badde akola byesitategeera ng'omulaba ye bagambidde ng'olikwata naye nga simanyi lwaki lasindika ebintu kubuko kwagala abalabi batafuna kasita ajja akumanya noyagala zuula toddayo kumenyeka omugambire emitwalo 10 gijo emitwalo 2 gijo miliyoni agikuwa nga atakoloji kale banaye kinkabiza kyensukira zuula abadde afuna sente nga etamanyi bulamu bwe tuyitamu ye abadde asanga busanza ku mmeeza baganda baffe bangi bemmanyi ne besitamanyi abasinga betuwangadde nabafudde makubo awo ekkubo lya sudan lyessa abantu naye allah sigadde akyatutaddeo naye nga negayira ali va mu nkola y'ekinaku egakweyisanga bo kuba sente katozeta nebazirya lola ebifulumi byafulumizaamu sente birala nga sente baziira walala kati omukazi yamuteekako gw'obutujju nekinnuma nendowooza nti alhamdulillah tuwonye omukazi yamala emyaka 2 kitundu nga tebasinkana bwe yamuzaamu ate natandika omukuba ekipindi namugamba ddamu onkolera embaga kuba yakuba essimu ali yanoonyamu abantu be omukazi oyo naddamu n'tega ali mu byajjoji wano mwaka gumu kitundu emabega nga bakaddamu ndowooza namugamba ddamu nyanjule ontwala ebusoga simanyi omukyala wamuzaala busoga mu kusooka yatugamba eno gye twamutwala wa minisita oba yaani ebyo nabinanga ali yabimanya n'abigumira era ali nayonga niyo mukazi netukuba olwali iyo mukazi nakulimba ha wallahi nakigwamu naye alhamdulillah omukazi mwagala tugende nga bwekiri nabonabona nnyo mu covid kyenzijukira obulungi nembuja ali nemugamba ali sirida mukuyita wansi ntamiddwa jubba nga mpita wansi era ebiseera ebisinga abasinga mukimanyi era abantu mbagamba afazaali zibula naye nga nempisa waggulu kuba ebiri wansi mu kkubi byetulabye bingi haji yerekereza nga bwomulamu gulya sente ze haji tali nyanyonyi nemugamba haji obulamu bwo bwosooka okusula mu matiga haji omaze ogaga olina sente nekyo ekikuyisa wansi haji agamba nti ate muloka bazuku nemugambye bireke kubanga tewamala ogaggawala ebiveemu omwana akola ku booda waali abakiri yalinga ebintu weebali naye haji ewa n'obulamu bwe